Chenya msala kumatuga chimala mpa kumatuga nana mwezi tubukasa bonna era abantu bajjanga bangi ne bisimanyi ne bisayita bajja bangi nnyo kanyatandika ne babusanga banga magendere twagamba ina kubeera wali gwe kabaka mukasa omusese owulidde nyojjanga kulaba amakwetu nga gasinziira okuva ku nnyanja Nalubaale gwe musese gwe kabaka mukasa omusese nga banna kati nengezangako okwegayirira bwe naddanga yawaka wange nga bangamba ddayo gwe kabaka mukasa omusese olina kubeera wano lwe lwa kabaka mukasa n'agamba nti kabaka mukasa bwe yava essese wano we yagwa we wali obutuuliro bwe bwe wali obusinziiro bwe bwe wali amaanyi ge era wano wasitukira n'abona wonna kati netandika naŋŋamba genda ng'olongoosa buli kifo nengenda nga nnongoosa nga ngenda nnongoosa kati gali amatwale gye mubadde naŋŋamba nti awo gonna amasaza gange naye gonna genda nga ogakola ki ogalongoosa genda nga tulongoosa bwe tutyo kati ekitundu kyatuuka ekiseera kyatuuka kati waliwo okutawaanyizibwa wano nga abasawo abaganda bazze okutawaanya ekifo kino kati Katebe bwe yatuuka wano nga bamuleese ne banga nti agende ewa Kawumpuli agende Katebe omulangira Katebe bamuleeta wano ne bagamba nti ekifo kino kiggalwe ko Katebe n'agamba nti sisobola kuggala kifo kyani kya Kabaka Mukasa wabula ono agende ku kasera kati natuuka ku kasera e Buyego nemberayo emyezi 6 ebulemeezi Kabaka Mukasa nakola akasera buli kakodyo konna nakakola ki nakayitamu buli kasera ke bamuwanga era abaaliyo nayita abantu ekyavaamu Mukasa n'atabuka kati mu kutabuka ennyo mukakawo Kawumpuli n'amusindika mu Busiro e Bulondo kali wa Kabaka Mulondo nasanga nga Kabaka asizza obubaka n'agamba nti nze wano mmalawo omwendo ogwo wemuyingira ogwokubiri ogunakinadiramu mukola ki nze njala kuddayo wa olubiri lwange era bwe natuukayo n'agamba nti Kabaka ampadde obubaka n'agamba nti omala wano omwenda gumu era tugenda kuteeka ku mwaliiro era banteeka ku mwaliiro ne bakola emikolo egy'Obwakabaka gyonna ne kiggwa ne bakola omukolo ogw'ekiswa ekiswa ne kibuuka ne bakuba endu ne bamanya nti ono ye Kabaka Mukasa bibaamu n'ekiswa okubuuka ekiswa kyabuuka era bakola omukolo ekiswa ne kibuuka ne bakakasa kati oluvannyuma ne bayitako ku bakabaka aba ne baga nti Kabaka Mukasa munyiivu tetujja kukola ki tetujja kujja Kabaka Mukasa baali baatuyise tulituuka mu lubiri lwe niffe tusobola kutunula Kabaka Mukasa kubanga bamujja mu lubiri lwe Kabaka tibamujja mu ki mu lubiri lwe akasere konna akakolera mu lubiri omwo kati Kabaka Mulondo n'amukomyawo n'atuuza Kabaka Mukasa kati yamala omutuuza ennyumba eno okuzimbibwa twali tuzimbye ennyuma Kabaka Mukasa ngambye nti tuzimbe enju enzimbe ye kati oluvannyuma ekiseera kyatuuka Kabaka Mukasa n'agamba nti bwe budde essaawa olubiri lutambule lugende mu maaso ennyumba eserekebwe era n'empita jjajja ow'Ebuddo ba yali yamuŋŋamba nti yagenda okukola emikolo gye ne muka Kawumpuli e Buyego ne mu Kabaka Mulondo era mu kiseera ekyo waliwo omulangira Mulondo nga muzeeyi era najja basitukiramu olwo nga ndi mulwadde nnyo ndi muyi ne bajja ne bakola emikolo gya Kabaka Mukasa enzimbe n'ezimbibwa ekimu ne bakitereeza kati enzimbe eno eriwo naye nga yazimbibwa musajja omukulu Kimbo w'Ebuddo kubanga yaŋŋamba nti era yaŋŋamba nti jjajja wa Buganda yakolanga ebyange ne Kawumpuli kubanga Kawumpuli ye Katikkiro wange tusanyuse nnyo okusanga nandyagadde okumanya waliwo bino byendaba wano abatulaba era abatuwuliriza bandyagadde okumanya gino mirawo kino kiki era lwaki biri awo kati sebo bwe nali ewa Kawumpuli nga nkyali kasera
Kabaka yayitanga abantu nabagamba nti ndi ku mwaliiro. Kati waliwo omukyala Nabankema yali nga Mukasa yamutuma enkasi ye. Naye wondi nsanga wogenda ogikola ki kugimpeera. Era omukyala oyo yatuuka ne tubeera naye awo ku kaseera ebuyeeko. Nabankema ali eri mu Bekkobe oba Nabankema mulala? Ali mu Bekkobe omukyala oyo Naalongo. Era twali naye nnyo ku kaseera ne tubeera naye ebbanga. Era bwe yali avaawo ng'amaze okukakasa n'akwasa Kabaka Mukasa enkasi ye. Kati ate ye enkasi endala era bwali bubaka omwami yajja ekika nkyerabidde naye ng'amutumya enkasi eyo era naye n'agireeta. Era n'enkasi eyo endala era yayitibwa Balyammere nga Mukasa amutumya enkasi. Weebale kukuuma kifo. Kaakati omuntu yandyagadde okumanya bw'aba ng'atuuse mu mbuga nga wano ng'ayingidde mu nnyumba muno, ennyumba eno erina erinnya oba kubeera bwezi nti nnyumba ya Mukasa? Ennyumba zino zonna zirina erinnya. Kati ennyumba eno eyitibwa Lukiiko. Yangamba nti eno Lukiiko mwakula enkiiko ze. Mizizo ki egigenda nga si kifo kyonna naye wabula n'ennyumba eno nti oba okugyamu tokola kino oba osooka kukola kino, mizizo ki egiriwo? Kale Kabaka Mukasa yaŋŋamba nti ekifo kino kitukuvu. Era n'aŋŋamba nti Musuku yenna bw'atuukanga mu mbuga muno kaabe ng'afaanana atya, asookanga kwekansirako n'alyoka atuuka mu kifo kino. Ekirala ti bw'oba onojja wano ewa Mukasa oteekwa okuba ku bwerende. Enjogera obwerende oba okitegeera? Nnyinza okukitegeera naye abatulaba era abatuwuliriza bayinza obutamanya. Tosula ku kitanda. Tosula ku kitanda na mukyala. N'omukyala naye taba na mwami nga yeeteekateeka okujja. Yeeteekateeka okujja okulaba Kabaka Mukasa. Kimutwalira bbanga ki, lunaku nga lumu nga yeeteekateeka oba wayitawo embanga? Kale obutuufu bwabyo kiba kyetaaga ennaku, yagambye ennaku 3. Naye ate oli bw'aba yayisizaawo lumu bamwera bakikola katyo, kubanga ekisinza okunsanyusa bwe tutuuse wano waliwo maama ayogedde nti okusaasira n'okukola ki, era tusaba okusaasira n'okusonyiwa ku lw'abalyammere. Naye nga bw'otuuka wano ekituufu kyandibadde nti waakiri Kabaka Mukasa oba onoomulaba olwaleero ojja n'osulawo wano. Naye nga olubebere yagamba nti olina okumala wano ennaku ezi 3. Kaakati njagala kumanya lwaki Mukasa ono yagaba ezzadde? Kabaka Mukasa kuba tulabye Kabaka ate ayingirira wamu by'okugaba ezzadde kubanga Ssaalongo era bamugamba nnyo nti bweza buba bwani bwa Mukasa, kubanga yazaala abaana mu bakabaka abasooka mu luso lwa Ttonda. Awo amaanyi ge we gasibuka kubanga yazaala abalongo Kiwanuka ne Musoke. Tweyanzizza nnyo. Bannange abatulaba era abatuwuliriza, bigambo bikyali bingi naye nsaba mukkirize ate tusooke tuwummuliremukko wano bwe tunaakomawo aye tubakane n'ebirala.